Mbalamusiza nyo wana Uganda mwina jewe lakwa jimutu isake ngaro. Amanya gange nze Fred Kajubi Lumbuye obago manyinga Lumbuye Fred aka Chemical Ali. Njero kuwewa ze nyo uro mulimu omulile gumuakora. Gumuwa ulidanti mfunyo obuzibu mwa kwatiddwa okubanti mwasobola okukuba enduulu buli ekyetaagisa wepote mwako manawo ne musonda n'obuma mu mwasonda era mwe balinyuma balire ddala buli munayuganda najyali mu kitundu kyonna ekyeggwanga erya Buturuuki mwe balinyuma balire ddala anjera kubategeeza nti obuuma bwe mwasonda atamanyi buuma z'ensimbi. It is the final channel B in the know ng'olunaku olwaleero katutandikire ku musomesa yennyini Fred Kajubi Lumbuye. Lumbuye ayogedde omulundi ogusookedde ddala okuva lwe yava mu detention center gye yali yakwatibwa. Naye amaloboozi tegajjidde mu video, amaloboozi gajjidde mu voice notes, naye ng'akakasa ebintu byonna era nga abamanyi ticha mu butuufu ticha ayogedde. Sente ze baasonda agambye yazifuna. Yabuyise buuma. Mbutufu taba kuteka muka atunga bumo wadurono vachi tuaniro oze zanti baiza viye na inga mazima matufu Fred Kajubi Lumbuye yayogedde iranga wawuli redo vozi yale njini liku atagana irando oza katie sawa nkwe Fred Kajubi Lumbuye gakuto telera kumbera eje ya itamu nembera jali mukati na nsonga ruachi tanakola yokatambiko na nakam. Mbalamusiza nyo wana Uganda mwina jewe lakwa jimutu isake ngaro. Amanya gange nze Fred Kajubi Lumbuye obago manyinga Lumbuye Fred aka Chemical Ali. Njero kuwewa ze nyo uro mulimu omulile gumuakora gumuwa ulidanti mfunyo obuzibu mwa kwatiddwa okubanti mwasobola okukuba enduulu buli ekyetaagisa wepote mwako manawo ne musonda n'obuma mu mwasonda era mwe balinyuma balire ddala buli munayuganda najyali mu kitundu kyonna ekyeggwanga erya Buturuuki mwe balinyuma balire ddala anjera kubategeeza nti obuuma bwe mwasonda atamanyi buuma z'ensimbi ensimbi ezo zantuuseddwako abakulembeze bammwe era baazimbadde. Njera kubebaza nti onaye mwajje mukama baddizeewo era musigale nga mwekuuma kubanga ennaku zino ebintu si birungi naye nga kyonna mu kyonna tusigaze omukwano n'oluganda n'okuba nti tujjukira gye tuva tukyalina olusozi luwanvu okuba nti buli omu abeera mu nsi ng'ali mu mirembe. Nja kwebazanya abakulembeze mwenna abakola omulimu ogw'ettendo okuba nti mwafaayo okulaba nti mbaako embeera gye mpita musinga mba nvuddeyo so mwe balinyuma balire ddala mwena bannayuganda bawangale mu ggwanga erya Buturuuki. Njagadde obasindikira obubaka buno okubategeeza nti obubaka oba meseji nagifunye okuva mu bakulembeze bwe balinyuma balire ddala mukama bankuumire. Najera kubategeeza nti obuuma bwe mwasonda atamanyi buuma z'ensimbi ensimbi ezo zantuuseddwako abakulembeze bammwe era baazimbadde. Njera kubebaza nti onaye mwajje mukama baddizeewo era musigale nga mwekuuma kubanga ennaku zino ebintu si birungi naye nga kyonna mu kyonna tusigaze omukwano n'oluganda n'okuba nti tujjukira gye tuva tukyalina olusozi luwanvu okuba nti buli omu abeera mu nsi ng'ali mu mirembe. Nja kwebazanya abakulembeze mwenna abakola omulimu ogw'ettendo okuba nti mwafaayo okulaba nti mbaako embeera gye mpita musinga mba nvuddeyo so mwe balinyuma balire ddala mwena bannayuganda bawangale mu ggwanga erya Buturuuki. Njagadde obasindikira obubaka buno okubategeeza nti obubaka oba meseji nagifunye okuva mu bakulembeze bwe balinyuma balire ddala mukama bankuumire. Ndowooza muwulidde y'oyo Fred Kajubi Lumbuye ticha wammwe kati nno wano eno ku side of course Kajubi w'abeera ne Pato abeerawo kumpimpi. Kankuwe Pato ya kunyonyole ensonga lwaki teacher yali dikula teacher lwaki tanaba kuogera Pato abantu babulire. Njagala nno kubategeeza nti mwenna nga wojjanga wotekaka ka message ako typinga muganda wange Fred Kajubi Lumbuye kwali live nkiddamu muganda wange Kajubi Fred Lumbuye teacher omwagala w'abaaji kwali oba muterako message yawo comment gy'oteekako so muterako ka comment yawo ajja kuba akasoma ajja kuba akafuna adibagala okwogerako naye abakozi twagala okwogerako naye nabagamba official
contact zile zina dakozi ze mumanyo bulungi na dala enambe ya 14 elimu public abasinga jibasinga okumanya ageza kukwasaganya nsonga wanone wali na yekwali enani na message ye osoriji kasuka kao tujafune na kadeka masima wajibuja maso message yo jiyagala okumua ajja kuba ajifuna nga tuli wano mu public arena so nyongera okubebazaako baganda bange mwenna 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 n'okubategeeza nti muganda waffe Kajubi Fred Lumbuye kwali live and clear ensonga agezaako zekkaanyiza mu kamooli tabalengera naye nga abalaba naye nga balengera abakenga mu ango yonna so mwebale gyonna gyemutusaako engalo nali nawummulamu olw'ensonga ez'enjawulo tugezaako kutaanya wano na wali ebintu bingi ebigenda maaso mu ggwanga Uganda ebitawumya nakabululu messaging nga bw'otambula nga onyiga kushare button ngenda kuba nsokerako ewaka katini nnyo okutereeza mukoona yuko katini kuba nkimanyi mwangazi olunda abantu mba mwagala ekintu kimu nsonga za Kajubi Fred Lumbuye tumwagala kumanya kiddirira so jazi batuusaako maaso gye bujja naye bintu bingi ebigenda maaso mu ggwanga Uganda naye ekirungi kya byonna nti byonna ebitambula maaso n'ebigenda maaso mu ggwanga Uganda muganda waffe yali yabiragula dda so teri kipya teri kyemusuubira kipya kye mugenda kulaba nga tekyayogerwako kyonna kye yayogerako way back miezi ng'esatu emabega miezi ng'ena emabega miezi etaano emabega mwaka nga gumu emabega byonna bye biri mugenda maaso mu ggwanga Uganda essaawa ya leero kyannaku era kyennyamiza nga baagala okugeza konvinsinga gavumenti y'ettake okulaba ng'etikka Kajubi Fred Lumbuye akozesa obukozesa omumwa gwe okugezaako okugamba ensi amazima n'ebikolobera bya gavumenti yaobutabayisirwa bawaayo ensonga y'okuba nti internal threat eri gavumenti y'ettake nti wano kizibu nnyo tefeeri Lumbuye wano ettake ensi erimu obukadde 88 tusitera mutano ku 88 ako infact ndowooza otwala europe yensi esinga abantu abangi nti muganda waffe Kajubi Fred obukadde bw'abantu obusukka mu 8 buli mu ggwanga lya ttake yeka kizibu eri bwo kizibu eri security yawo nagitadde ku bunkenke z'ensonga lutabayisirwa kaine rugaba muwoozi zebajja nawozo wano nga balowooza nti basobola okukwata mu wiiki emu ne batikka Kajubi Fred Lumbuye ne bamuzza ewaka so ne tugenda mateeka ne tuwana masajja okutuuka wano we tuli onaku lwa leero nja kwogera statement emu nti muganda wange gyatera okukozesa nti osobola okukola omuntu olowooza nti omunyigiriza omukola ekintu n'omaliriza nga oyambi muyambi twabagamba tuli bagoberezi b'amateeka ne tuyita mateeka ne tutuuka wa we tuli olunaku olwaleero muganda waffe yateebwa temporarily kubanga kuwa ensonga lwaki abali tannajja kulaba nga addressing a public more so ku social media platforms ezili official ku Facebook ne ku YouTube wali mulamu talina tabu ekirungi abamu ku mmwe okuyita mu nkola ez'enjawulo mwogeddeko naye muyinza confirminga communication channels ze akyazitereeza tannazifuna bulungi akyakonnectinga waya ze naye baliko bayogeddeko nabo okuyita mu nkola ez'enjawulo era bayinza confirminga status ye ali very fine wabula olw'okubanga tudiringa n'omusango ogukyagenda mu maaso mu kkooti kubanga teyateebwa netuba nti buli kimu kiwedde nabannyonnyola engeri gye yateebwamu tuyinza okiyitanga olaba court bail e Kampala ewaffe oba kye tuyita police bond nti emisango gikyagenda mu maaso tulinda kkooti zonna zisalewo fayiro zino ze ziri we zinaasalawo nti muganda waffe ali permanent free then tujja kubaako n'obuweero pato baatugamba mateeka restrictions obutajja ku live tekibanga we want to be very honest tebamugamba ako titojja ku live omusango gukyagenda mu maaso wa restrictions ezimu eziriwo entono but we can bear with them however tugezaako okuingejinga legal team yaffe eri ku ground wano kubanga ajirinako access 24/7 baloya atali omu abatali babiri abali mu ggwanga nayo yattake abakoze omulimu ogw'amaanyi ennyo okuva ne twazula wawaali okulaba nga muganda bafadizi w'eddembe lye balooya abakoze omulimu ogw'amaanyi ennyo tuli ntaaki nabo tugeza kufuna engagements ez'enjawulo otuwa guidance okutuwa direction ku nsonga ya temporalism eno gye twafuna ne restrictions eziriwo so nga bagezaako tugaidinga wano ne wali bajja tuwa legal position yaabwe nga bagezaako okwettaanya obuwayiro obw'enjawulo kubanga teri kitupa kusa tuliko pressure nyonyo there's nothing to prove
tatu tali muganda fecha icharina kubacha ina provinga nyo chino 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 itali ku pressure ya kupaka kuja ku live no way sigama ati bigena maso mugwanga tabidaba binji lenya miza sigama ati byokogera tabidina sigama ati drone zete zikola wezili zili very active and effective very active signalize signal zara nise dokasuka signal zara nise dokasuka drone zara nise dokasuka buli ekigenda maso mugwanga Uganda tere ekigenda maso mu state house Mwazi kaini rugaba. Mufaza lumisewe utabaisirwa. Kataha. Chonache mukola. Wedha mu downtown. Wedha mu tano. Wedha mu chisengi cha mbu. Droni zo mu ganga zimu laga chonache gena maso. So. Ebyo kwa gila inabi inji. Ebyo kwa naka inabi inji. Abo kwa natinga inaba anji nyo. Na yoro esonga yoko manti issue yetulinga na yu very sensitive. Ya mateka. Tituwaka na kumesinga up. Tusinga kuwagala buwe bulambu aka jibi Fred Lombe. Tusinga kumwagala ngachi inga mulamu. So kati twagala kola Messi yonna. Ayitu malilize baga atema muziza ye miezi mukaka. Atema muziza ye miezi 5. Atema muziza ye kati there's nothing to rush. Tuli mukwetegereza nsonga zonanga zitambula. Ali mukwekanya nsonga. Nene baloya bali mukwekanya musako guno. Wano ne wali files zonna, petitions zonanga zitambula. Ogeza ko seeking legal guidance wano ne wali within the boundaries of the legal systems of Turkey, okulaba tuwagala messing up in any way or the other. So, ejisinga obukulu nti Muganda wafe, at least yafunake dembe etono, obaka nembe ekeleza, nava mitayimbwa, nava sawazino, ingari wero. Kwa Mugamba, wande patro msajja, msajja kwa mkwati deyo, msajja msibindi wano, msajja kwa zote, msajja kwa labikako, bagami, we cannot mess up. Teche, tituandeku pressure, tuinache, tugobe echa, mangu, mangu, nyo. No. Bitu vinja vili pending, bitu vinja vigena maso, mochi majibu nuji nyoti, waliwa vacuum, information reporting ku media, social media, waliwa vacuum, kwa waliwa mkwata, na ye, katusawi mbangi ita ya walanyo vacuum weyo, tunja kupata tujifunia solution. Temuchafu na maulile, okuvamu credible sources, na ye mbagambi ya chintu chimu. Sitaka siyomu sawagwe tulimu, tetuaga la kumesinga up. Ene move jetukola, kubulamu wa mkana wafika jili Fred Lombe. Bulamu buli very, very delicate. Kwa kato mtu kwetu nilinga na itu nilinga na public figure. Sio liyo wali kutuwa nilinga na hii. Wabanga yomu kuhiponi. Egeo tuya ambako. Ngatuina kaka suwa kama waka suwa kakutaka suwa kakute. Ngatuina kwa ugumu kumusuwa ugeo tuwa la government ya utaba isiro jite kakutaka. Ngatikati bali kubu ukenki. Bali mu panic. So there is nothing to rush about. Tumulete magu magu nyoja. Nguyo gereja huko lotia. The good thing jari mulamu. Anytime from now, soon or later, the moment the ground is leveled, tujakuwa tugenda maso, mujakuwa mula wano, tujakuwa tupategeza. So, taina wako mzivu wana, taliko restriction, tunja kula hivu, na ye, tuchageza wako kwetanya, enso ngeze njaulo, we don't want to mess up, mungana kwa hali, message yon ajifuna, message yote yaka wapa following yedaba, laba, ne message yeno, ajidaba, ahizo kwa consent ye, sinache marimba, at a certain time uti, ajia kubajia addressing a public. So, kati ya chivo zivo zito nechi gena maso, abantuwaja nubaba gambe vye chisiru, nemba gamba mulinde, time ya gendo kume exposing, time is the best judge. Tati chitu chila chuna chumulinda. Ya faa, ya kola ati, katibali mkwe kwa taku visubi. Niku na mtu na jena wakuli imba ati, no volume. Sima nyoba sound ya rivere clear baganda bahani. Simanyo ba sound ya rivere clear, kulia kwa gamba no volume. So, mja kutegeza. So, mbade mba gamati, abantu baba siri waza, uli agama tumutu ya faa, nagati umutu waliguru, neno sika mutadeo foromani. Najena haku siri waza yomutu ye, munga chimazo oku mulia, nagama musimanya lumbu ya mamutu use Uganda, tema malo mutu use Uganda, nima muze take. Logically, nawe go ine umutu ego, nkangwesena ikungalabi yangi. Gwenga uola ba, utaba isuwe kileje yetaga mulumbu. Teri mutu gwebe yetaga, teri government ya Uganda mutu gwe yetago uwale runu, ngaka jube friend runu. Chwe chukubulida wano. Tali yo. Katikula ni waga mati haba mtu use Uganda. Waba mtu use Uganda. Mdi wakona negotiation izi. Na mtu kani mamu zi take. Na unote ya unogulidiza. And you think it is very possible? Tali mtu wali kuwanted. Or exposing yemi korobili ya utaba isiwa. Plan izi za wezo na. Wiki ni agenda ya wezo na. Ngalu mbuye friend kajubi. Na waga mtu yomu ya gama tiari guru. Na maizaga, anemu naiwe ya tuu kawano,
Nima mkwata ni mamuteka ni mamuze take. Kutema ni manegotiating. Neno sigala mkwa ulitisi. So yu bagaba blogger mwenna mwogele vye chisiru wa delivering information. Audience yetu tuwela kuwa nongi mazogu debu ayo mujibale mwuku magezi. Tumemba mali ya visera. But bateka mwuku data wawe, bateka mwuku de wawe, nojete notariko bagambe vye chisiru. Mutu wafaku mimi mje, atade mwuku senteze, asude fizi, atade mwuku data, amazogu sari mtu mwuku nabiteke mwuku nateka pukwa mwuku zebali, najano kuuliza, halino uliza vye chisiru. Nende bagati mwuku je, yuganda mwuku teka ni mwuku zetake. No sa kuno kwa libogele vye chisiru, sata kumenshoni nga manyaka hawe, mwuku manyi. Mbisima pato, ate pato nende kumisari fana nyi, ate vichi, biote tuli mukandoli indoli. Tuwaze kwa exhibition ni. Tuli ya chigena maso. Na wakabe yafe. From day one. Tuina yuwa jetu watu kanga mjetu watu chukua kwa na ground. Tatuli kwa exhibition ni. Tuze kwa exhibition ni. Tuze kulamaga. Tuze mukandoli indoli. Tuze kuyolesa. Njibuli ya chigena maso jachila. Chigena maso jachila. No way. Bitu vijia vijia na maso. Na ninga mbaga manu. Msaka tuogena na ye. There is not any single audio jenalini reasons. Na vya ninga tanda furuma. Inzo kwa sendi nga wana. Nga tuli kumasimu na ye. Togera one on one jinalita demo public. But I would. So tetuli mukandoli indoli. Tetuli kumuole so. Sija suka wano na kurwalero. Abula nyongira bongezi kujukizanti. No gwewe na Alimu Real Estate. Home Connect Properties Uganda Limited. Benku zigirira. Basa angiwa Kampala Road Mabirizi Level 7. Wojo kusanga Home Connect Properties Uganda Limited. Atere nenasa na kumastowa. Opportunity Bank Building Level 2. Wojo kusanga Home Connect Properties Uganda Limited. Genda yowe funire poloti. Poloti za wezo nazi ya tano kuchikumi Kampala Metropolitan Area. Chiba chitegeza kwetu olola Kampala. Kampala ne mitunde vijote olode. Wojo kwefunira poloti yo. Gwewe na ya galo kuzimbire nyumba. Owo kukubira pulani ya nyumba. Bikuwa sibana fabo. Aba Home Connect Properties Uganda Limited. Toja kwejusa. Ila nitamula neba nafe, bata Urbanic Tours and Travel Agency, bano bakutwa ebweru, bagobera ku passport, visa, bicheyo byonna ebirimu, ogende ebweru okuchapa oba okulambula, kwatagana nabo bata Urbanic Tours and Travel Agency, basangibwa gaba, just opposite Galaxy FM, oba batuseko. Oli ku final channel, ndowooza kati abaana ba teacher, abayizi ba teacher, mutegedde nti ticha mu butuufu kuba kubawe yavaayo okujjako ebifaananyi abadde tannayogerako guno gwe mulundi ogusoose okwogera era ndowooza da final channel tekkoze bubi okuwa ekye kitambula banaye logo yeyo gye nakoze music yo yalimu twagalireyo wetutyo tetujja kukyusa buli wiiki waliwo mwana muwala oba maisani buli wala abakomenti ya gamba kyusa akayimba banaye komenti njirabye. Na ye akayimba tekajja kuchuka. Wait your final channel ready for now. Ready be choose irandi kubanga mbagamba. It is the final channel. Be in the know. I'm Zanero and I sign out. I'm Zanero.